أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولابye قارون nga Allah yamuwa obugagga abavubuka ne bamwegomba n'abantu abalala sajja abakulu abalina embeera ekivubuka ne bamwegomba ne bamuyita ow'omukisa ogw'enjawulo mwana wattu nabo ne basaba Allah singa yali abagaggawazza ye naye Allah yamumiza ettaka n'ebyobugagga bye mayumba ge ate ne bagaa nti Allah nga wabuyinza embeera ze nga zeewuunyisa riziki agiwagwa ayagadde n'asanyukamu akaseera wadde nga abakkiriza abalina okumanya okumala baalabula abavubuka nti ebiri ewali Allah bye bisinga obulungi ate bye by'okusigalawo bino bisaanawo. Discussion yali wakati awo mulimu ebyokuyiga bingi weegombe kitono ekyo kyolina saba Allah akikuteeremu omukisa. Kyo twabadde ku aya egamba inna alladhi farada alayka alquran Allah yakusaako Quran n'agikufuulira nti farada teeka ogirisiivinga ate message yayo gituuse eri abagoberezi bo n'eri ensi yonna. Essaawa ejja kutuuka twagambye la rawadduka ajja kukuzzaayo ila maadin ajja kukuzzaayo wa ku lunaku lw'enkomerero akukwasa omulimu obeera accountable ku mulimu ogwo ojja kuleeta accountability baakuteekako etteeka nti omulimu gukuseeko Allah nga bwe yagamba inna sanulqi alayka qawlan thaqila ojja kubinika ekigambo ekitali kyangu ogenda okituusa eri abantu naye beetaaga accountability. Omulimu wagukola abantu bayanukula batya byo twagaziiza kinene. Abamanya abamu bagamba al-maad yali ategeeza kiyama bakwetagako accountability ne bagamba maad kufa Quran tojja kubeerawo ng'ogisomera abantu mirembe na mirembe waliyo okuddayo eri okufa. Allah ajja kujja mu bulamu bw'ensi kubanga nabbi yeebikana kati bakyamubika mu Quran aye mugamba nti innaka mayitun Muhammad oli mufu wa innahum mayitun n'abo abakuli okulusegere nabo bajja kufa. Ne aya nyingi kullu nafsin dhaikatul maut buli nafsi ejja kukomba kufa. Twakirabye ti bannabbi bye bagenda okusooka mu nsiike olunaku lw'ekiyama ndowooza olulaba tuli ku nsi Allah gye yagamba qa'an safsafa omuseetu ogwetadde la tara fiha iwajan wala amta tosobola kulaba mukakko wadde akatunnumba. Bamalayika bagikoze eri flat. Allah kwagenda otukuŋŋaanyiriza nga tumaze okuva mu ntaana zaffe ate enva y'omuntaana si yakuvaayo ng'onaanya. Allah yagamba atya mu Qur'ani ayagamba etya yakhruja min al-ajdasi sira'an bagenda abantu kufubutuka ka annahum ila nusbin yufidun nga balinga abeeyunira goolo. Omuntu agenda okuteeba goolo agenda atambula ate atwala amaanyi ge gonna ne yeewolerako n'amalala era bw'akukona oyinza okufa. Ekifaananyi Allah kye yatugamba nga tulinga abagenda okuteeba goolo ze speed ze tugenda okutwala nga tugenda Allah waatwetaaga. Hadiisi zitunnyonnyola nti tugenda kukuŋŋaanyizibwa muliro. Omuliro gugenda kutukuŋŋaanya nga tetuli mu sipiidi y'ekika ekyenjawulo. Tewali ayambadde tuli bukunya. Abasajja simuli batayirire worulan nga simuli batayirire mulina ebikuta byammwe nga muli bwereere tufaatan tewali ali mu ngatto oraatan nga tuli bwereere oworulan nga situli bakomole. Pozzi nga bwe wava mu lubuto lwa maamawo era bw'oliva mu lubuto lw'ensi tutuuse tutuuka mu bbaliro tuyitiramu mu bufunze osobole okutegeera ebiribeerawo. Bwe tutuuka mu bbaliro tuli awo ffenna kalfarashi almabthur tulinga ebiwojjolo tudde eno tudde eri twesaza likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni buli omu ng'ali bize. Tuli bwereere Aisha abuuza rijalu wannisa abasajja n'abakazi nti ddala Allah maamawo naawe ne kitaawo nga muli bukunjegere la hawla wala quwwata. Buswa engoye muzisudde omanye enswa zisuula engoye ezigaye ne duniya nga tulina kugiyisizaako bwereere era namwe kyemuva muzirya nga musiisa ensiiko olw'empisa embi nga twetala. Wallahi lunaku luze yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi nga toyagala akulaba omwana we yagala kumudduka ne muganda we bonna mu bufunze bwe tulimala okukuŋŋaana
omuliro gutwetoolodde bamalayika batandika okukka wajaa rabbuka walmalaku saffan saffan bamalayika nga bajjira mulayini mwali mulabye ku swafu entereevu baku zino ezaffe zebatugamba istawuno oyimiriranga bw'oyagala bali bamalayika nga basimbye saffan saffan bajjira mu nnyiriri ayinala yagamba yauma yaqumu ruuhu jjukira olunaku malayika lwajja okuyimirira jibuliir walmalaikatu nezimalayika zonna saffan nga bali mulayini la yatakallamuun nga tewali ayogera bonna kye olaba malayika tayogedde ate gwe oyinza okwogera singa kitaawo bamulumba abasirikale ewaka n'asirika ng'omwana oyinza okwogera la yatakallamuun illa man adna lahu rrahman waqala saffa saffa zenjagala otegeere ze swaffa eziringa ez'okukaaba swaffa z'okukaaba zibeera za saako saffa z'okukaaba ziba za butunula kukaaba abantu nga basakolinga kaaba kuba buli omu ayagala gifeesinga kibla ne bamalayika bebatogenda ku swaffan bamalayika ab'eggulu erisooka batwetooloole bamalayika ab'eggulu eryokubiri bayimirire bannaabwe mu mugongo eggulu ziri mmeka 7 kitegeeza swaffu zigenda kuba mmeka swaffan la yatakallamuun aye mwayindala yagamba wakashati laswatu lirrahman amaloboozi gagenda kubeera gatuwedde nga tuwali asobola kufeenya fala tasmau illa hamsa nga towulira okujjako olukwakwayo lw'ebigere wali olabye ku pipa y'ensenene nga zijjudde n'oteekako bwoti okutu owulira ki ziba zoogera naye kaloboozi bakayita batyaku mu luganda ziba zisiya okwaita okusiya kusaala ziba zisaala kakati ly'eddoboozi lyogewulira ku kiyama abantu nga basirise nga tolinayo ddoboozi lyowulire okujjako erifaanana ng'eri lwaki olw'ekitiibwa kya allah subhanahu wataala aleeta ebisolo byesasule ekyatomerera kinne waakyo obwereere bimale okwesasula ekyamayembe n'ekyenkunku allah alyoka abifuule ki yakulu lkafir omukafiri musawo yalyoka agambe ya laitani kuntu turaba singa nange allah nfudde ng'ettaka n'essira bigenda mu maaso lwaki allah alikola ekyo ebisolo bino okwesasuza nga tulaba ffenna kirimala okulaga omuntu nti gye tulaga si walungi olaba ensolo zituuse ku mbeera eyo naye affe gye bagenda otukola basookewo bannabbi allah ayeri gyagambye allah yagamba nti falanasalanna allazina ursila ilaihim walanasalanna almursalin tujja kubuuza bannabbi byagenda bitya nabagambye wano jjo ti buli nabbi agenda kusimba abantu bebagenda kumusimba ki mu mugongo ne mbanyonnyola ensonga lwaki nabbi yatukubiriza okuwasa abakazi abangi abazaala era kino mukitegeera era yawa n'ensonga nti kirimpa amaanyi n'essanyu okuba nga nze nsinze bannange ki ennamba ennene tulimala ebyekiyama bingi toyinza kubimalayo bamalayika bye balimala otwebungulula omwogezi emusa ayogere ya mashara aljinni wal insi abange gurupu z'amajinni n'abantu abakuŋŋaanye wano in istataatum an tanfudhu min aqtaari samawati wal ardi fanfudhu abawulira nga mwina obusobozi obuyuza oba oyuza ggulu ogende weekweka ebbanga oba oyuza mulayini oyite bamalayika odduke fanfudhu muli baddembe omuntu ge bamaze okuteekako empingu n'ogamba poliisi naga nti oba otukuba kati ebikondo tukubbe eyo enjogera bagiyita bati okudaala tahakkum mulwala bakiyita tahakkum abakudaalira okulagira ekintu ekitasoboka bwe muba musobola okuyuza kuba abantu mulina empaka era mulina amagezi mangi nze katonda bw'alimbuuza lwaki wanywa omwenge nga nange muddamu lwaki wakola embidde waliwo abalina ansa zaabwe bo nga bagenda kuva wano nazo challenge ejje abasobola okuyuza muyuze oba oyuza wano layini bamalayika oba oyuza obulire mu bbanga fanfudhu aga la tanfudhuna illa bisultan naye tukiraba nti musobola okuyuza okujjako okwezi nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo alibeera wolowooza wallahi tagenda kubeerawo lwaki yauma tubla sara allah agenda kwanika ki bye twakola mu nkukutu nga tukolera mu nkukutu ebinene ebintu ebyo fama lahu min quwwa bigenda kubuza omuntu ki amaanyi omuntu asobola okuggwamu amaanyi ninga tebannako kye bamugambye
ekyokubiraano ekyokulabirako singa obeera ne munne ekiro ku ssaawa 8 ku highway nga mulina emmundu mubba naye obadde ku makyanga osenya amannyo patro nejja nga munne atudde mu maaso kiba kyetaaga okubuuza nimwagala ki oyinza okugamba nti kamala okwetekako akakooti omanya bumanya bo wenyini oyinza nokugaa nti ntuulewa bassebo gwenyini oyinza okwesabira ekifo lwaki kubanga waliwo message ekumazeemu ki amaanyi batuleze ne hamadi atudde mu maaso ate nga wewadde saa 8 ogw'ekiro tekiri buli oyitaba nokuyita nga tebalina kuyita n'omuntu agenda kuggwamu amaanyi olw'ebyo byamanyi oba bagenda kutugamba nga tetunaba buli omu nga buli omu okukwata ekitabo kye ebitabo bigenda kukwatibwa mu ngeri za birundi mingi amaman utiya kitabahu byamini waliwo abaliwo ebitabo mukono gwaki waliwo abagenda okuwa ebitabo mu shimaali waliwo abagenda okuweebwa ebitabo waraa dhahare ng'emikono bagisibidde emabega mu mugongo ye nga gye bakimuweeredde ngoyinza kiyita ekitiibwa singa osanga omusajja nga bamuwerekera abapoliisi naye ng'enkoko agikwatidde mabega baba bagenda kwogereza mabega ebyo nenkwata y'ebitabo bigenda kubeerawo naye basooka bagaa nti ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba sooka weesomeremu gwenyini nabonaga nti sina byensoma zebambuulye bulizi wendaga kisoboka sijja kusoma obekkulosome nti saagala ebintu bino bifaragana n'ebyoku nsi omwana singa yagenda mu bibuuzo n'ateekako linnya lye yokka ye n'afuluma ebibuuzo ebikumawe banne basanyuka ne bamugamba nti genda okebere mu mawulire muyinza okwamu erinnya lyo agamba atya wallahi sijja gakeberamu agenda okebere tomanya seba allah akola ebyamagulu nti wallahi sijja genda lwaki amanyi waliwo bagenda okugaana nsoma ekyo sijja kukisoma gye bantwala nze gyengenda talinako amanyimu kalungi naye allah agamba nti faman yamal mithqala dharratin khairan buli ke wakolanga akalungi olikalaba akabi nako bwotyo era essaawa etuuka ogulama ali hatha alkitabu kyakika kikino bannange la yughadu kiratan wala kabiratan illa ahsaha ekinene n'akatono byonna babiteeka wano oyo nayinza lukikwata n'akikanyuga omuddiza kiddizi kitabo kyo kikyo tokikanyuga naye kewasooza obusooza nga bakawandiikawo mu lulimi lwojja okutegeera ne makisi zaako gatikalisigaki ono yaleetera obuzi abantu bagenda kwegomba nti singa yalaitani lamattakhidhi fulanan khalilan ti wallahi singa saakwana gundi lakad adallani ani dhikri omusajja oyo yasinga eddala okumbuza nanzija ku mulamwa ogenda kwegomba al akhillau yaumaidhin baduhum libadin adu ab'emikwano nfanve ku ssaawa eyo buli mwali batayagala kulaba namu aduyi illa okujjako almuttaqin abaali batya bagenda okubeera mukujaganya byonna bigenda kubaawo ne point gyenjaga okutuukako ekiyama kiwanvu kuba nakyo kinene kyenkana edduniya ntoyinza ginyuma nogimalayo mubaliraawo wetuli we tutudde allah agenda kusooka mukubala bagenda kusooka banene ababaka allah subhanahu wataala atugamba yauma yajmau llahu rusula allah agenda kukuŋŋanya abatume bonna abateeke wamu abagatte nga bwe tutula ku mbaga kuba ku mbaga kuliko erintula zanja waliwo be bateerawo zino zisooka ku platform wano zitera kuba nga faseete kuliko n'obuntu obubikka ne waggulu bataddeyo obumuli ako nno waliwo kirasi gye bakateeramu abannanyiniyo ne baleka tuteerawo zino entebe zino ezaffe ezaki eza bulijjo ne bateekawo n'emikeeka wansi buli bamu bamanye ekiti kyabwe bagwa ne balekawo abanayimirira bayinza nokuga nti kulijjangu nti wano wammala oli ku nkondo enkuba etonnya nayo ga wammala si nnyingi bw'owulira awo weewawo tojja ku ntebe nawano wansi tojjaawo ate neeri awanene tokola ki abo nno bangi ku mikolo nindo zammwe temukyali mu kiraasi yauma yajmau llahu rusula allah agenda kuŋŋaanya batume be bonna fayakulu ababuuze maatha ujibtum buli omu njagala mbuulire yayanukulwa atya ekibuuzo ekyo nno sibu tekigenda kuba kyawe mu barusulu bonna allah gwe yatubuulirako ekibuuzo kye ne ansa gyagenda okuddamu isa alayhi salam oyo ye ekibuuzo kye tukino tulinda bulirize kukiwulira wali nga bakimwokya ate ne ansa tumanyi gyagenda okuddamu allah agamba surat al-maida nabuuza isa anta kulta linnasi yegwe isa yagamba abantu
ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nze kennyini ne maama wange mutufule tuli bakatonda babiri. Nogaana basomesa Allah Isa agenda kuddamu egamba nti ma qultu lahum, nze sibagambangako illa ma amartani bihi an ibudu llah rabbi wa rabbukum, nze sibagambangako ebyo sibyo. Agenda kubeegaana eyo ansa tugirinda ne question tugirinda. in tu'adhibuhum, bw'osalawo babonereze, fa innahum ibaduka baddubo, wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Bw'obasonyiwa omusonyi. Basi ebyo tubirindira tugenda kubiwulira nga bwe biri. Oye ekikyo tukimanyi kibagenda okumubuuza ne ansa yakyo tukimanyi. Olowooza ali baabayiwayo baali baabajjayo, era kubeera abayiye nesibasomesa ngeebi. Allah tasobola kutuma nabbi n'asomesa bantu n'abagamba nti musinze nze, tekisoboka. Kati bamalayika Allah subhanahu wa ta'ala bantu ki abaddirira mu ddaala eryokubiri okuba ab'amaanyi ku bannabbi? Ashuhada, abafiira mu ntalo zaaki. Allah yagamba nti wajia binnabiyin washuhada, tulisooka kuleetawo bannabbi n'abaki n'abafiira mu ntalo zaaki z'eddiini. Awaliwo hikma okusookawo abanene kigenda kwanguya embala y'abatono. Kwekyo kulabirako singa waliyo basoosewo sekaswaibu ne bavuluga eswala subuhi yali nfu, dhuhuri nfu, asiri wasala nfu, magaribi nfu, isha yali ntuufu, afuna 2 ku 100. Oteekawo eyo ogamba bugayi nti motoka kiffe gye tulinnya abatalina bisaanyizo. Oyo munene bwe bamusookawo kyanguya okubala abatono, toyinza ga nze nzirako, kisoboka. Edda ffe abasomesa bwe babanga bagenda tutubonereza, omwana w'omusomesa n'asooka wange n'olaba kye bamukoze, kyanguyiriza mangu nnyo mmwe abatali baana obutatawanya musomesa. Lwaki? Amaze okubawa ku kiki? Singa obeera mu maka omwana alinamu maama we ne taata we nga bwe bali, nga gwolinamu maama wo yekka, ono alina maama ne taata ne bamusinsimula 10, gwoba osuubira mmeka alinawo kyatawo yekka? Ogalamira kamfatebule nga tokutte nayo nogaa nti kyebakoze oli kye kimpadde empanyi. Bagiyita batya? Empanji. Omuzanyo gukoze ekyo. Kati Allah asookedde ku ojia binnabiyiina washuhada, agenda kusooka ku bannabbi ne washuhada. Abaafiira entalo z'eddiini ne battibwa, buli abavuluza ebyabwe gwe yakoma ku tayiri obuuza nti tutukwatewa era tebannakubala nsaga byakumbala tombuli. Bwe baba kyebakoze oli kyekyo nga yafa nga yalaba nenabbi nga kyebamukoze kyekyo ne bamugamba nti mumuli ajja kumalayo emyezi 2 nga buli lunaku lwenkana nze ntegedde ebyange saagala kumbala. Okubala n'okubala bagenda okubala lwampaka nti sooka oyike bakubayo nti sijja kubalyo kaye sijja kumbala. Kigenda kwanguya okubalibwa. Singa emmoroka ziri bazisimbye emyufu n'eza yero ng'abagenda mu myufu bwe bagenda mu jahannama, ezo abantu balinnya na bulinnya nga tebannatuuka ku bbaliro. Kyebakoze oli kyetange kiwedde. Bwe babeera nga seeka gwe bavuluze bato ate nze yali omukinjaaji nasaalanga oluusi nekikolaki abaliwo abantu bwe baluuzingiraho naga nti wallahi sijja kugendayo. Kati Allah agenda kusooka abo abanene kyanguyiriza abatono okubabala, era kisobole okuwa abatono okugaa nti Allah mwenkanya. Olaba akoze ekyo mwenkanya. Teri agenda kuyingira muliro okujjako ng'akakasizza nti gwe kubadde kukola ki mumusaana. Teri agenda kuyingira jjana okujjako ng'akakasizza nti si mirimu, wabula emirimu gyange Allah atoopinzeeko ki rahmati. Biraga teri agenda kuyingira jjana okujjako nga Allah ataddeko rahmati. Essola ye yatagalatagala wasaala nti kale okusaala basi wewa tetumuwa ntandikwa etanula okusaasira kwe, naye yatalinaawo yadde kakapito oyo aliba talinawe batandikira kukola ki. Allah kyava agamba nti annabbi we ki oyo yakuteekako Qur'ani ng'atteeka okugituusa eri abantu ajja kukuzzaayo okola accountability onyonnyole ebintu byatambula bitya. Laradduka ila maad, ajja kukuzzaayo eyo gye tugenda okudda ffenna. Abamu bagamba maadi kufa, abamu bagamba yaumul qiyama. Naye nga tukimanyi nti okufa ye nasale yaki. Bwe tuba tusoma Talakaini bakadde baffe batugamba kyawe kibasomera omufu simaana mmwe mukisoma
talakaini mulimu abantu betusomesa ebintu bino talakaini kitegeeza kiki olimu talakaini kitegeeza atalqin mulimu abantu kitegeeza okusoma omuntu nga naye addamu qul huwa allah ahad samad kibaita talqin era nabbi kyavaga lakinu mautakum bila ilaha illa allah abafu bammwe mwogere la ilaha illa allah nabo bagiddemu lwaki yabayita abafu omuntu asemberedde okukola ki omanyi olulimi luno nalwo lwetaaga kwegendereza eri omuntu asobola okugamba nti nze bannange nfudde oleeta bulesigeneza nfudde kiki nga kugabanne okuzika saa 8 olulimi bwotyo bwekitegeera teriyo muwarabu yategeera nga bwe twategeera bamugamba nti abafu bammwe mubasomesa ekigambo la ilaha illallah bo baali bakitegeera nti omuntu ng'omaze okukakasa nti olulumbe tasobola kukola ki oliyitamu la ilaha illallah nga akiddamu lwensonga man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna tulina essuubi nti batugamba omuntu alibeera nga ekigambo ekisembye ku lulimi lwe la ilaha illallah wakuyingira ki yamatugamba wala tamutunna illa wa antu kufa tasaanye kujja okujjako ng'akusanze oli musiraamu obusiraamu buyingibwa na shahada oba ntegeka bannange naye talakaini gye tusoma si ntuufu era okuba bakadde baffe twagala okubasanyusa abo bye bamanyira era bansome talakaini ngaasubira naye nakyayinza okufunamu talakaini mulimu ekigambo ekigamba hatha kino awalu manzilin kyekifo ekisoose min manazili mu bifo al akhira gwe akhira yo gitandisa okuba kulumiriza oba tekuba kulumiriza musajja bamaze omukwala tasaana aba baddemu bbe nomugaa nti wano ku poliisi olwo otandise okweyagala n'emaali yo wa akhiru manzili min manazili dunia alfaniya kyekifo ekisembayo mu nsi eno ey'okusaanawo alana essaawa eno wetwogerera ffe tuddaka kwirira mmere bw'osigaddewo yatika almalakani bamalayika babiri bagenda kujja muakkalani abo nno batuteekebwako nga tteeka olina okubalaba oba oyagala oba toyagala fala yufuzaaki bajjira mu kikangama naye tebakkanga wala yurhibaaki tebakutiisa bamanyi okutiisatiisa fainahuma bamalayika abo khalqu nabyo bitonde min khalqi llahi nga allah byatonde ebitonde ebirala buli kitonde omusoto amuzanya nago ngaazanya nensiriŋanye basiraamu si bituufu naye olwokuwomesa omukolo lwatwakopa abakatuliki balina byagamba mujja kufaanagana abaddiini endala hadwa alqudda bilqudda latattabi'anna sanana man kana qablakum hadwa alqudda bilqudda mujja kugoberera abantu abo step by step nga mulaba mwe musigadde mabega mulina kugoberera bali be bali ki kituufu oba nedda wallahi kituufu nagan hatta walau dakhalu juhra dabbin ne bali bebeera nga balisazeewo okuyingira mu kituli ky'enswaswa ladakhaltumuhu nammwe mujja kiyingira nalwano gandi webali beerawo yeebase ku nnyina mu lwatu nammwe mulikiraba nti modernization nammwe mulyebaka ku maama mammwe mu lwatu nga mulaba kyekikola yali atukubiza tubagoberere twewaza wali mu butuufu tubagwereddemu nnyo we tukulidde ng'oyawula embaga y'omusiraamu n'atali musiraamu obayo byawula nga tetoliiyo oli ku gaali yo ogenda naye n'owulira nga gabwatuka n'ogaa naye awasiiyo Ibrahimu Kamada obula linnya naye owulira eŋŋoma n'omanya nti nga bantu babimanya naye olwali okyayawula nti embaga ya Kamada ekyasobola lwaki ebyaffe tubisudde eby'obusiraamu gamba matali gannyuka mangu tuyagala kuddawo bagakeeseza ku mbagayo matali gawulawo okumagalibwi bantu tebalina nku ebyaffe twabisula nitugoberera ala kulli hal nti abagamba nti almaadi kitegeeza kufa okufa ye nasale oba yentandikwa ya akhira abagamba akhira ku akhira yewali okubalibwa buli omu kyeyakola akisasula omusango allah ajja kukuzzayo qul rabbi a'lam bagambe nti allah yasinga okumanya man jaa bilhuda ani azze n'obuki
obulungamu ani abulina Allah yasinga okumanyi kubanga mu nsi muno mulimu da'wa za bika bingi abasamize baagala abagoberezi abalokole baagala abagoberezi abakatoliki baagala abagoberezi abasiraamu baagala abagoberezi naye nabbi yajja amenyeme ne bamuvuruga naga nti kale tubirekere Allah yamanyi ani aleese obulungamu naye oliza ani yali ku bulungamu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam waman huwa fi dalalin mubin ani ali mu buzo obulwalu ali mu buzo obukiriya iyo yatali ku mugendo gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naam, olwaleero ffenna tuli basiraamu siwe kiri naye mbutuufu toyinza manya musiraamu mwatali musiraamu ani ali ku mutuufu anali olwaleero oyinza okulaba nga ndi sheekhe nombalanga sheekhe nolanga sheekhe naye wallahi basheekhe byebaliko byebasomesa si bye bakola ki ate munange omuntu obwa bulijjo era nze oluusi neewunya mummwe mwennyini mulimu abatugaa nti nze sheekhe ibaada gundi nze nagiremera kola omukwano gwange omuyaŋŋa nti nze siyitibwako salaati duha ate mugagga wa bbeeyi akola mu bifo binene naye wallahi yangamba ekigaano ekyewunya nze malako omwezi sisadde duha mugimanyi esaawa bagisaladi wallahi mwegomba nayeŋŋa nti nze kiba kizibu nnyo obutasaala duha naye nga musajja wa bbeeyi n'ekifo kyakolamu kinene naye yangamba ekigambo kino neewuunya kyatunula ndaba ate gyafubutukidde mu salaati duha gisiraba n'abantu tebali mu birowoozo byabwe salaati duha esaalibwa ku ssaawa okuva ku 3:45 naye nga teffe tubibasomesa mwana gandi nze sheeko ndaba nze siyitibwako kiyamu leil omwaka ngumalako nkata nebaka nemalako omwaka abanfaanana kintyakutibagamwaniko emitono osainaga nze ekyo kizibu okuyo nga temulwadde subhanallah Allah yasinga okumanya baddu be sajja omuyaŋŋa nti nze sheekhe najoga Allah nze gwolaba zambiri saakola sajja mukulu naga naye kati ya rabbi mpulira kinnumiriza naŋŋamba mmaze emyaka 10 nga nsiiba olw'ebbalaza n'olwokuna siisosoosangamu nze nkata ndi okuva ku 6 lwegizi paka lwe banaga nti ekyaguwonese abanfaanana nkyawutibbagaamwoneka emikono 6 yaweddeko ngimazeeko odde kusiiba nga baga gwalabise sheekh gwalaballah bali mummwe banadamu hawla wala quwwata illa wena agamba ekigambo noweewuunya nogati abasajja Allah galina abasajja naye nga tebaawata kati Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba nti wakulu rabbi abantu bagambe nti ai Allah bagamba abantu baleke kwenyumya bwenyumya mu bya imaani olina agamba nti nze nkola adhkaari ku makya bwezi olweggulo bwezi ti wallahi kagutoki ndigutokisobola ate ngoli sheekhe gwa bimusomesa naye nga tokolaki golooza abakabe mwanyiza nadizi balina emisiri abakabe za nadizi balina emisiri abagaba kalitunsi alina wamulima bebagabira bebalima bo bagaba buki kati zaagala tubeerere nga bannadizi naffe babaseeka mulimu bannadizi nakusomesa ekintu ate gona ekikola tugeze nekinnema golooza abasomesa music Makerere baali batukubiddeyo oluyimba oga nti professor Makerere aba music department bameka abaina abatera okumanya okunyimba Makerere eriyo department ya nanka ya music bameka bafuluma ne baga musajja beefiira ku mwenge eyo bali ne bajja bakuba ennyimba wano nga tamaze na kyamusaamu kati naffe tubawo ebigambo ffe tufunira mabega wammwe ng'embanga nze nkusomesezza n'okola nze nfunira mu kiti kya busomesa kati ku mwenna buli ibaada gyo nga nze mbadde ensonga okutuukusa mu mutima gwo man sanna sunnatan hasana omuntu bwazuukusa embeera sunna ennungi abantu otandika okugikolerako kuba sunna nyingi ezaafa falahu ayina naye okufuna ajiru empeera ng'ezo oli azikoledde ki akoze nze sikoze naye olwokuba nti nze okusiza sunna eyo nkola ki nfuna ku lwekyo agaye nti kul gamba abantu basomese bagaye nti rabbi katonda wange alam yamanyi man jaa bilhudo oyo azze n'obuluŋŋamu waman huwa fi dalali mubin oyo ali mu buki mumwe mulimu abali ku huda mulimu abali ku dalal Allah nga kyoliseeka naye toliimu olinga ettaala eyatadooba eyakkira abalayo nga yo munda nzikiza Allah agamba nti wama kunta taruju tewalina ssuubi gwe Muhammad mukimanyi sallallahu alaihi wasallam Muhammad yakula yatiman
yakula muki mulekwa. Subhanallah, yaikula mulekwa, talina maama, talina ani, talina taata. Taata we yafa muto ne maama we yafa muto, nakulya mu bulamu obwo. Ebiseera ebisinga obungi abantu abakulya mu bulamu obwo baba successful mu biseera byabwe eby'omu maaso. Omuganda talina mukamwana, kamwana yekka. Muntu afiringanaga nenti kukuyimirizaawo, teeka okwirwanako, sina gwe njakka kukaabira. Ebiseera ebisinga obungi abantu batera okuwaganya mu mbeera eyo ne baba n'obumalirivu tabana balala. Allah amugamba Muhammad wakuli mulekwa, era yamugamba mu Qur'an, alam yajidika yatiman, sakusanga ng'oli mulekwa fa'awa, nenkuza notafiiringa bwa mulekwa obwo. Eriyo omuntu akulya Yusuf alayhi salamu kyafayo kimwakisomako, baganda bamusuulawo mu luzzi naye byagenda okuddirira nga bamusudde mu luzzi ate bebakolaki kyafayo ekyo wallahi nkyagala nnyo mu bulamu bwange, kizibu nnyo okumala wiiki nga sikiwuliriza. Kiina ebyokuyiga bingi singa oba okyetegereza, kirimu ebyokuyiga bingi. Subhanahu wa ta'ala aga Muhammad wama kunta tarju tewalina ssuubi, gwe Muhammad tewalina ssuubi. Ye bannanga ni kuffe yalina essuubi okubeera mu mbeera gy'alimu. Awo oli mu mbeera gy'olimu gwe gy'olaba eyo embi, naye wallahi singa otunuulira abatali nga gwe wali kakasiza nti nze ndi bulungi, ekikuganya okwebaza ky'olina kutunuulira bali bakuli mu maaso. Naye singa ogendako mu ddwaliro n'olaba ge babotodde ng'afulumira wano, byali wano, ataddemu ssente okumubotola, wali kakasiza gw'oli bulungi nnyo era weetaaga kwebaza. Toyinza kugenda mu ddwaliro n'okomawo nga teweebazizza Allah. Buli kiyungo ky'olina kiina gwe kyali kissa atali omu, nga yajaliye ekiyungo ekyo, era kiina department namba, woodi namba ya kiyungo ekyo, linnyo, maaso, kutu, lususu, kiki, mbalabe, yasoma ebyo byokka, naye nga byonna biri ku ggwe. Buliko badokita, magumba eggumba limenyese, oli awo obuuka n'ozannya n'okola kipiripizi kukuba tomenyeka, naye oli awo gwaguguwali n'akola ki? Amagumba go gonna okayina nga bwe baagakutondera tebayungangako n'erimu, naye waliwo ali mu byuma, wanalinawo ekyuma. Omukwano gwange subhanallah, Muhammad ali bwe yali badde alongeriza, naye tuba tuli ku Kampala eyo tulina mu mukwano gwaffe atuyise. Omusajja omu n'ayogera nti nina muganda wange ABCD mu birowoozo byange byenzijira ku kaalo kayogedde, yateeka okubanga amanyi omusajja ki oli, enva muganda omanyi gandi muganda wange. Naye nali neebuuza, naye nti omusajja oyo obudde obuwuliza Qur'an yabujjawo, naye oluvannyuma nakimanya abuyina nga bungi. Omusajja atunyumiza oyo muganda wange yennyini tiye ajja atya okuba muganda, naye wambi Mungu yamulwaza, yamenyeka omugongo n'agenda Thailand, bamugyako $1,600,000. Ono ntandika okutegeera omusajja ki aweereza sente ezo bwafaanana. $1,600,000 nanga naye baaguzaawo, n'atandika okukola emirimu gye bulungi. Nemanya nti omusajja ono obudde yabufunanga ali ku buliri. Bw'oba tobeera ku litoyinza kuwuliza Qur'an, kizibu. Aba atambula amuleta omuswiba aseerera agwa, omugongo ne guddamu, ne bamuzzaayo n'olyako $6,000,000. Ozesi yali mugagga, up to now simulabangako. Naye twalinanga communication nga twogeranya, essimu yange yagwa mu ttooyi kwe yali, naye nga neegomba mulabeko. Naye bwe namala okutegeera ekizibu kyalina ne mmanya nti omusajja ono obudde obuwuliriza Qur'an yabujjanga kubeera nti ali ku luddawa. Gw'olina obudde obusobola okuwuliriza Qur'an, aje weesiime nolinaako nogiwuliriza, okuggyako okwobo bwoba obufisizza nga bwatulo oba bwakola ki bwa Qur'an. Abantu tulina mukuleka obubira Qur'an. So kikulu nnyo eri wali osuubira naawe okubaamu ng'olina amaaso abiri, oyogera bulungi, toyiika ndusu, toli mulalu, magezi go byonna Katonda yabitukolera. Yataka kwebaza ala kulli hal, noga nti alhamdulillah ala kulli hal. Allah mwebaza mu mbeera zonna, sina kyenyinza kuba kino bakiri.
Allah agamba wama kunta tarju wali tolina ku ssuubi ggwe n'akamu an yulqa ilaika alkitaabu nti ekitabo kino kigenda kukuweerezebwa ggwe. Tewalina ssuubi n'akamu nti ekitabo kino kigenda kussibwa gyo. Abaali bakyetaaga baali bangi era abakurayisi bagamba lawula unzila ala aya egamba nti singa bakisiza omuku ne bakissa ku basajja betumanyi nti bakisiza ku mulwana kitigirikika mulwana bwabagamba jemba ano gabiwunya ulekwa gwe batezekena kintu ekyatawanya nnyo abantu singa balobolozimu omusajja atigirikika mu society naga nti nze nabbi kijja ne Muhammad mutabani wani wa Abdala lero yafa nti Allah awona okubeera nti baali tebamukkiriza naye nga bamumwatira. Wallahi nga teri mukafiri asobola kuteresa mukafiri munne kintu wabula ngaga nti ekibeere wuwe nga bamativu okumuteresa wadde tebakola ki gyebamuyita Swadikul Amin. Sajja oyo ayogera mazima yadde kyetuli basiraamu naye nti nkikulekereyo oba njiguze ente yange gyoli tugireke wa Muhammad ga aa jojja gisigaza sikumwateriwo Muhammad naye nga tesi basiraamu yali nga bamumanye embeera ze bazze gyenvuddewe nga mulungi naye Allah amugamba Muhammad tewalina ssuubi nti ekitabo kino tugenda kikuwa nga naye bw'otalina ssuubi mu myaka kati gy'olimu nti bugenda okukeera enkya nga gwe RDC eri omuntu ali awo nga mudduwaza ayagala kuba RDC oba ayagala bwero si wano oyo naye Allah byonna biri ku mmeeza ya Allah owero si wano bagenda kugaba eggaali Bye, Mungu nasa service kwa Yesu. Bambaye. Woza mbabaza asaba kikati. Bwero si RDC ayagalaji jubba. Agala jubba, akakusaaza ako. Akuwa imam. Ne waliwo application ezili ku meza ya Allah. Ngaddala mbutuufu walillahi almasal al'ala Allah takwa ko kifana gobadde Allah surugani esoko jiste wali. Asaba kindero si. Ayo si won. Ajizuke tahajjud Allah some campaigns zo tugenda mukafufu apeli kafufu za kyalo bando bali eri basaba bwa president bwe buba kulusanya bobera nga gwokola ku nsonga osooka yange petusaba ensaba ya fembi nze nyina yakini nti buli muntu tosaba Allah akikuwa naye ensaba ya feyeki omuntu abeera naga nti waliwo nampe 10 zange yes wallahi ya limiti ndakomye kale ezi agenda mukatale kanga basi bino nembi malawo kakutiya kaina bino nembi malawo bogenda okabala kalimu nswa isapu n'ekitundu nze Allah sibana kyemubanja ensaba yembi bano basaba binene ngoli kukakutiya kanga tolugabire izo zikasa zigwawo basi ngene Allah nebaza bwe bali Allah yagala okumusaba atayagala okumubira ateka kumukusasira musabe ekinene abalina ebinene yabibawo nefe ensaba yaffe weeri mikinga mugandi nze wallahi nefuna poloti mmityana kikumikwata zedduwaza bibye tusaba kikumikwata abekiyagala mmityana yo gyoyagala mmityana nokola emyaka n'emyaka 17 wasaba 15 ogenda okulaba nga bakuwadde emiti wali kuba munaanika 15 ekifunye biweddeyo tusabe ebintu ebikola ki olwaliwo tuyinza okuswala gwe tusaba tetumumanyi bakafaananyi ti Allah nayita malayika nagaa buli muntu asabe kyayagala ne ekizibu kyonna kiri kwasoose okusaba bigenda okuwunzika nga yejjusa nti ndasabye bubi oyinza okaza nti njagala ekitikimu boxa empira ngakandi omulala nti wallahi Allah singa onyongera obulamu emyaka egi bagenda kukwongera kukimanyi zekimmala onyagala kasabira obaga otuukako nagandi njagala baasi 10 ne kayina mu Kampala mutwaliko n'emakka nawunzikaita nti buli omu alindire kibamu enkya bagenda kumuwa buli mukyasabye owa boxa tayinza kaaba atwogere mazima wa boxa takaaba la ilaha illa Allah ani aba yeri azamanyiza
buli omu alina ekikye, oli ayagala muwalabu kale asabye nyo bebaga nti tajja gisobola tumukendeerezeeko bamuwa gaali Allah agane ennyonyi jojo esabye ennene tekijja kusoboka mumukendeerezeeko mumuwe kyasobola bamuwa gaali bamuwaki era agendera mu layini omwo kyenagambye waleggulo nti bamaama baffe bonna batwagalizanga ebirungi tewali mwana kumu ataavuga ku mmotoka biseera ebyo mmotoka zaali ntono naye olwokwagazisa naawe ovuge ku mmotoka kaga fulume bwero kendo ovuge emmotoka waliwo ataavuga ku mmotoka kumu wallahi amagaali gaaliwo naye mama teri maama wambe agenda ovuga eggaali tayagaze mwana eggaali bibiri akwagaliza mmotoka naye nga gwovuga yakuttaka ngokyali bebi lulimi lwa dduwa ng'agambe nti wali tulina ssuubi nti ekitabo kino kijja kukka kuggwe naye Muhammad sallam aweza emyaka 40 nga takimanyi jjukira abali mu mpuku Jibuliru emunyiga adduka agenda eri mukyala we agende wa Naufal Waraka bun Naufal amugamba nti oyo najja kuba nabbi byannabbi tabimanyi bwe bibeera amulonda bulonzi naala agwolondeddwa illa okujjako rahmatan min rabbika kyali kusasira kubeeri Allah n'alonda ggwe Allah n'akola ki naawe okuba omusiraamu tegaali mageziko fe jjajjaffe azaala taata yasooka mu busiraamu Allah musaasire naye atamuzaala wallahi yali mukafiri pyo jjajjaffe oyo yava e Masaka gye tusibuka kabaka ng'amuleese okutta abasiraamu ekijungute nga balwanyi bannamige abaleeteddwa okujja okusaanyaawo abaki obusiraamu era nga ekyobusiraamu tekiriyo kakati mu baana yasooka okusiramuka mu baana be yazaala bakitaffe namugamba nti wallahi kairako abedda kufira mu kitooke kyagonja wano mu maka gali tegemujja kuba omusiraamu timujja kuba musiraamu tekisoboka ebaagabana amataka eyo gyolaba tuziika nga kabaka abasasula emirimu gye bakola kutta abasiraamu kati babitunze babimaziyo nze statement ogiraba nti Allah okulonda gwe okuba omusiraamu tegali magezi go rahmatan min rabbika kwali kusaasira gwe okulondamu obulonzi okuba omusiraamu nawe newekaaga Allahu akbar ate mu basiraamu nobeera omusiraamu asaala omanya oliko rahma nekisaasira okuva eri Allah basiraamu ate bangi ate batasaala negwe Allah nakuwa esala taano ozisaala rahmatan kyenagamye Allah ekira kusaasiramu mu byengera bye tulina ebingi kuno ku nsi kyengera kyekisinga ebbeeyi omuntu kuba muki twaligambye bulamu naye omuntu awaayo obulamu bwe ku lwaki abaana wano bato mwabalabye abakubye ekizimbe mu Bufalansa esitole eyo mu TV zonna BBC France yani kulwaliyo kati bibiri abavubuka bato banyize Allah batunyumiza inahum fityatun amanu bi rabbihim zidnahum huda abavubuka bato banyize kyaki abanyiziza bakuba nabbi mu katundu bakuba nabbi mu katundu ne bagamba abantu betonde ne babitwala nga byakuzanya ne balowooza biwedde abavubuka ne baplaninga okuva ku oyo eyakikuba abakisasanya abakola batya bonna ne babasitadi gato babalaga ku TV temala ku BBC siyo nenyenya wallahi siyo ne eri ikubunkenge lwaki innahum fityatun amanu bi rabbihim buvubuka buto babusomye story yabo Yemen waddeyo olutalo ennaku ezo nyingi ne bulwanako Yemen ne babugoba ne bugenda mu Al-Qaeda ne babugoba era kati abazungu balina obweyagivu bungi nnyo okuyamba bannalukalala kibaleetedde bannalukalala okufuna obuvumu obutatya kufa baagala kuteesekerawo okuyamba bannalukalala subhanallah story eyo yetaaga okugobera lwaki kubanga fityatun amanu mulimu abaana balina emyaka 18 naye bwetunuulira mu Bufalansa babayiridde abajasiru 10 abakubi basabbawo abasinga mu nsi yonna Bush ali ku bunkenke Europe eri ku bunkenke abantu balagala baga nti munyoze ebyokwerinda abantu abo budde bonna bayinza okusasanya Europe naye fitya buvuuka kiki bawuliddanga okunyoomola nabbi waakiri basaddaako obulamu nabbi akuba mu katuni
nga bakuba Museveni tekusoboka nga obulamu bwabwe babuweeyo kulwa Allah. Kikyenya kutegeeza nti awali obusiraamu okubuzanyirako omuntu nga bwajjudde abatumubulira bulamu kitegeeza nti bakadde bafaga nti wakafa biha mina ni'ma alhamdulillah ala ni'mati al-islam okubeera nti oli musiraamu kyattendo abatali basiraamu bonna Allah bwe yali aliko okulwana yagamba omusiraamu omu ateeka okulwanyisa abasiraamu bameka akafiri bameka 10 aya yasooka yawagamba buli musiraamu omungu okakasi musiraamu omusiraamu omu tumubanja okutta abakafiri 10. Allah agenda okulanga kinene n'agamba Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 alf yaghlibu 200 n'agamba akati mbakisizaako imani ndaba nnafu nesinza kwenkanya musiraamu nati musiraamu omu bajja kutta abakafiri bameka niga asokera mu namba mmeka bakirawo kisoboka era omusiraamu omwazitowa aga abasiraamu baabali tingayise nti bazanisawo mubutonde bwabwe ekyo. Allah agamba nti fala takunanna oluvannyuma lw'okubeera nti rahma ya Allah akuwadde okubeera omusiraamu fala takunanna togezangako okubeera zahiran sapoota ayamba lilkafirina abaki togezangako okubeera ki muganda wafuna atunda endabirwamu mumanyi ge bayita Saadi atunda endabirwamu bamugamba sayininga kukulya ekisiyaga bw'oto sayininga bagenda kukuma seedi n'agamba nti sisobola kusayininga ku kisiyaga omubuuzanga sitole wakiri okufiirwa omulimu ate nga gwa bbeeyi mulimu abantu abalina imaani nga ffe tekikisobola mulimu gwa bbeeyi sente nnyingi nimu n'abazungu batuwa sente twagala omukono gw'okukisiyaga alaga nti ezo zennemi naye ate nze nkatolooza nyizo kisobola mbuuza kusayininga busayiniza innama al a'mal enniya yange mungu agiraba obudde bwonna agenda abo si bantu abo si bantu be bali bennyini abagambanga nti ffe tuzze nga twagala okufa nga gwe bweyagala omwenge ebikufa sinso abasajja abawarabu ekigambo kufa sinso ewaabwe wene waffe omuntu afa n'owuliranga abantu okufa ewaabwe kulinga ekintu kya butonde balumwanga ekyobutonde kati wefuera nokuyisha kati saawa eno tugenda okuva mu baada al-isha abayi nga bakumaze okuziika halas sikulina w'ekiboga sikulina waawa afudde basi ene waffe gye tukyalina obudde munava wano tuva Masaka kola kikuziika okufa kiri nnomu bakiba kitundu ku bulamu lugenda mu ttooyi waliwo embaga gyokola Allah agambye atya wala yasuddannaka tebagezangako kuwugula amugaye togezangako oluvannyuma lw'okubeera omusiraamu nga kyengera nkikuwadde nekusako obubaka togezangako okubeera omuyambi w'abakafiiri bayiseewo ekintu kyabwe tukigezangako okulya mu busiraamu olukwe oba omaze ekyo kimanya tekyengera kye baakuwa ekyo kyengera kyekisingayo okuba ebeeyi naga wala yasuddannaka an ayatillah tokwabanga kakugula ku tteeka ly'omaze okutegeera nti Allah yalyogedde nti naakukyamya nakuteera omusanvu oba emisanvu mu kkubo ly'okutegeeza ekyo togezangako gemugaye nti Allah yagamba bw'ati togezangako kuwuga baada oluvannyuma idh unzila ilaika nga etteeka limaze okussibwa gy'oli etteeka bwe tumala oddissa gy'oli togezangako okuwuguka omuntu n'akuwugula olwali bagamba naye seeka okusinzira gwensi ogiraba otya abuuza nze ndabe nkyuse mu Qur'an nkata atagenda kumala ku nsi myaka 10 seeka okusinzira ku nsi nga bwetambula kati tosasobola kubeerawo nga teweewoze mu bbanga kati wadde yagala otya mutukkirize nze nga mwendi seeka sayi bwana asoma abagagga batudde wali bonna bali mu bbanka nabaga nti bafumali baga nti atukolereyo bbanka eyiye etali mu riba seeka sayi mwakole bbanka bagende beewuleyo olulimi lw'ekikafiiri babiba bikulemyeka nti eryo nezambi likoze eki
liganye ndiyo naye bazimpe astaghfirullah nzitwalya kwa istighfar niye ng'okimanyi nti kyenkola kiki kyama kati basaba baseka babawaka watu aseka ebintu mu bigonzigonzi ffe tugenda kumala ku nsi emyaka 3 4 5 nkaaga tugende tugonze ku kintu ekigenda okumala emyaka bukadde tibutamanyi gyebugenda kukoma nze bwe naagonza abalijja baligonza tekisangako olyokuwugula nga omaze okutegeera etteeka nga lisse gy'oli wadu ila rabbika gwe abantu bakoowole nga baddawa eri katonda wo yekka allah agambye bw'ati gwe bakoowole ayagala akole ki wala takunanna min almushrikin naye tuyambe togezangako okubeera mu baki allah yatutiise naye nga tebannaye shiriki ffenna tumwagala siwe kiri shiriki oyagala okutegeera nti shiriki aluma mukazi wo kwekukuba essimu n'aseka nga ate mubadde munyiize mwasomye ku shoti saala shoti yabadde mubukedde ejjo bayawukanye nebba ekyabawudde ebba yagambye ekimuluma ennyo alina essimu gyakubira omuvubuka ali Bulaaya naye tagitegeera bulungi ekyo kyabawudde shiriki shiriki bannange shiriki kitegeeza okugattako bigenda olabeeko enkoko empanga oleetewo eŋŋenyi nga wagijje ku buko oziyiire zimulya eyawaka n'eŋŋenyi eyinza giga nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu teyagala shiriki waka kasooli oyo baba tebakyamulidde aba akudibiridde ne shiriki teyagala kugigattako ne allah obusungu bwayina bwebwo ku shiriki teyagala kumugattako kyabagane ebintu byonna bitambulize ku mugendo gwa allah togezangako okuwunguka oli n'akuwugula abantu bakoowole ng'obazza wa allah nawe weewala okubeera muki era mu sola tugamba wama ana min almushrikin siri muba muki siri mubagatta katonda kintu kirala saba allah atuwonye shiriki bannange wala taddu ma allah ilahan akhara togezangako okusinza allah ng'omugaseeko katonda omulala tekikolanga la ilaha teri asinzibwa illa huwa okujjako oyo yekka ayitibwa allah kullu shay'in halikun buli kyolaba kullu shay'in buli kyebayita ekintu buli kintu kyotunulako n'amaaso halikun kijja kusaanawo kituufu oba nedda buli kyonna kyotunulako abasajja abakulu be tusanzeewo olwaleero nga be bakulu basaanyeewo olwaleero ffe bakulu ffe tugenda kukola ki kusaanawo namwe abato bujjako eri nkyanga mubajjajja nammwe nkole ki kullu shay'in halik buli kintu kyonna kyolaba kijja kusaanawo tewali kijja kusigalawo okujjako illa wajhahu okujjako feesi ya allah yekka bwayogera feesi aba atereza ye yennyini kubanga ekintu osobola okyogerako ekitundu naye ng'otegeeza kyonna bwolowooza omuntu bagenda okumusiba yenna ababbye mukono gwe gukola ki gwe gubba era gwe balagira okukola ki temako naye bayinza okugaa nti katusibe mukono gwoddeeka wenna kati bwe allah bayogera ekyenya aba yenna nawe osobola okulengera engatto wabweru wali ng'ozimanyi nti zandi nebakubuza sekankata mwali togende ku kisinamula n'engatto ziizo nze engatto tonjawula na ngatto naye olwokubeera nti kiri era yenze oba ne aseka mwali gayi weriizo naye nze sajja omu yajja yeyazike endogoyi mwalabu nga munne buli nnaku yamwazikanga endogoyi ye naye kuno yeetamo naga nti leero sijja kumwazika naye kanti wayi kakolenga bulijjo namuga nti teriiwo olwokuba endogoyi eno yali emanyiiridde seruganda kyeva ekaaba namuga nti ate yeekaabye naga okakasa ndogoyi oba okakasange nzeke teriiwo so kulli shay'in halik bwe kintu kijja kufa illa wajha lahu lhukmu allah okulamula kukwe allah yalina okulamula wallahi yakuyina wallahi alazim kulamula kukwe mubeerawo mwenna ne badokita nga mutudde allah naga nti oyo agende badokita nebaga agenze ti mumuzzeeyeka mumuziike dokita ye tewali magezi ganda tiwali ati mutwaleko kulya kuli eddwaliro nti kugambye oyo wakuziika asazeewo ne bwokaaba lahu lhukmu yagamba wa ilaihi
muaida laga la muaqiba lihukme okulamulako tekuliko kujulira nti katonda leero aliriza luli yatta muzeeyi alirasamugana ngeze kwamusingako wano webakusalira omusango ne gugaana oyo nekooti mwokolaki naye bwasalawo lahu lhukmu kusalawo ffenna tukkiriza nti afudde nti wakuziika mu ttaka bwasazeewo toyinza kulwanyisa kusalawo kwa Allah bwe yasalirawo nti oyo wakuba mulema kyaggwa ko bapasita bano ab'ennaku zino abeepanga abalema bonna mubaleete ekigambo bonna kye babaleeta wano emikyana bagenda okulaba omusajja kumanya abasajja abo tebalina nsonyi omusajja n'afubutuka gy'afubutuse nga ajja atambula ku muggo naga nti aleluya yesu anjiza eki omuntu omulamu yavudde eka nga atambuliza bigere naawe omusajja omukulu nokkiriza nti sajja batambudde tubalabye Allah lahu lhukumu Allah yalina obulamuzi obusembayo kyalamudde ogamba bugambi nti inna lillahi wa ilaihi turjaun ate enkomerero ya byonna ffenna tujja kuziweeryane subhanaka allahumma